abakyala bagamba baliya singa agonda muli bulungi muli kiriya bananga buli banyuma bale kuwagira nkuuka 219 muliyo 218 ki muli kiriya bananga mugamba kyala lyeyo buli mwana alitumirako asigagira maaso nakwasana naki kansooka kutagwanga ebisooka yoka alitumirako naki gwanga ki wangi kaki nanyolo kansooka nina akajanja kansooka etumirako agande mugala mwamaanyi kale sasa okumala abantumira abakyala abayabadoli smart yenga akalega kalimu ekituli sasa okulala sakakwana alowooza tutukumba akalega akamando katoloseka komando ebale kujja netumala mukyala ngaeyoli smart nenga osinga pawo ekigere kinene sasa okulala pawo ayambala abiri oyambala ano olingabwa sasula omusula naki tumira n'abasajja bokwanya omukazi omusanza atudde mutaddemu emitwalo 10 tonalaba ntambula ye otuwulira butuka okugenda ng'atambula ng'omutembeeyi kaka asobola kumukola amaze okulya sente kamabule nolya kitepakira kiikimu omusajja oba oyingidde mu nkuuka nosanga omukazi ng'atudde muteekamu sente gomaze okulaba obuwanvu bwe oba obunene bwe otamuteekamu emitwalo 10 oba emitwalo 2 agende okusituka okulaba kabina nga kangakaaba ng'atambula tutasobola kuzza sente zamaze ziya osiya muki tumula n'abakyala nga banaba emitundu olinga muzimbi ngaozoopapa tonanga enkuuka endo gakanaabeko nga mukoota ebitundu ebirala bikuga n'okutanga okunyuka omusajja wabakizi mugongo nga kutumunula nakubiza mami ng'owoomu omugongo ekwali mumeeka tugasiya bulawala sagala sagala naki abakyala amatumiro ngaolina emimu eminene ogisinga gigudde nga emikube kkulo omuyaya kubakisa alinga ali ekikooli ayoola miwole okulesana sukulya naki asasi okubalaba abasoga buli bulungi abanyakola bugala bulamaanyi netumira n'abakika ebbanga eritayina fiiningi teri mukika aliyomantika omukika omwobetaayo banobaka batanayendaki ekyomusikunanyoko kuba bakula batya bakambeni abakika tebasibasobola wakuba kyeyagala ku bakika batyanyo katonda buli linga lya katonda tulyagumanawe banyenza kikalinerekwaba kyomuwendo kyompaye ona amanya ga katonda ate kumaamanya gabaganda gegenesinga esaagala waliwo amanya gabaganda amalungi nga bukenya kibirige kala tine waliwo kikundu kirumira lutakome seruwagi kyolaba si kyomu agusigaetaaga olaba oba oli mulongo olimuganda linga likuvaeko ojja kubona abuganasiya bulaalo kanaga abakazi abali muno bakuja okufuna abasajja abagagga obugagga bwanjawulo nalya kinabonaabo babuulira obugagga n'ebibato byawukana kati nalya kyagasa okutusa ebirooto mberawo nendoota ice cream oh my god sponbo sebesandisa okubera yesinawune nekanga oya katiyoni okiwulira naye ganalootabanga mu nyanja gonye emiro musezangoba kuteeka mbabuulire kibi nnyo mulonge sente n'ebibato byawukana kati abagagga bamulaba bali wano basamona babala ebintu ebisaamu amaani samona alwala sukaali alina gasawo alwala puresha masavu maanyi alwala birowooza akumi ata samona ngaali ku mutindo naye abagutulwala mambulugga bikuuna mpanama busente osiya biki era samona ngayalwadde bamusoma ku tivi akawungezi ne bamusoma ne boogera tivi yakikaga nebatandika omukaga samona bamukebede ngaalina masavu kataago agenda twalibwe india bamakolo kate miliyoni 4 omwavu anaawona naye omwavu lwalwala si jesika tiyatuyamba yesoma ebigambo byabakusawo musango byabwere babanga abayimba omwani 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 kabogoza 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 olwali mukusoma ebigambo byamwavu kabogoza lwakutwalibwa ekyotera bamunyokoze amayenge kamulenga akunyuka enviiri ekyokola enjala zirondera omusajja alinafuga etwalika kananga abasajja ngaolina abakazi abatiriku bekaleza amanyi babuli ekyo nafugge omukazi omutiri owagenda okuyangira oluta
Take a yard,